Omupiira gwa Ssekiboobo nguguddewo mu Butongole. Empaka za Ssekiboobo Cup ezizannyibwa buli mwaka zitandise olunaku lwaleero mu Butongole era nga zitandikidde mu ggombolola y'e Kasawo nga wano ttiimu eziwerako zeetabye mu mpaka zino okuli eggombolola y'e Nakisunga wamu n'ey'e Kawolo nga zino zisambidde mu nkola eya ggala era ng'omukolo gwe gwetabiddwako Ssekiboobo yennyini era nga bwakugamba empaka zino ziba okutegeka essaza lino kubanga zigenda mu mpaka z'amasaza nga enywedde bulungi era n'akunga abavubuka okulaba nga beetaba mu mpaka zino babeere n'empisa. Wabula nsaaliddwa obutalaba ku Kasawo eyazannya omupiira obulungi ennyo omwaka oguwedde n'ensuubira nja kufuna omukisa essaawa yonna ate ngirabe ng'ezannya. Abadde baŋŋambye nti Kasawo ezannya omupiira gwa ddala. Kasawo twogera ogikubirako mu ngalo. Naye Kasawo mbasaba newankubadde omwaka oguwedde mwe mwatwala ekikopo era nsaba omwaka guno mukiddemu okusangula amaziga bannakasawo olw'omuwagizi w'omupiira ennyo gwe twali tumanye ennyo omugenzi Sulaimaani Teefe. Kasawo mbasaba mu kuzannya omupiira guno muzannye nga muzannyira Teefe asobola ekikopo kisobole okusigala wano mu Kasawo era nsuubira nti kijja kusigalamu. Naye ate n'eggombolola endala zonna muzannye nga muzannya kikopo kijja Kasawo. Oba mukyegere kyendiko kitegeeza nti mulina okuzannya omupiira ogw'amaanyi ennyo newankubadde Kasawo yeyinza okubaasa okusinga. Nja kugeza ku mupiira gw'omwaka 2024 mwagulaba nga tuli ku fayino ku masaza n'ebyagenda bwe bityo. Bassebo ne bannyabo bannakasawo mwenna bannakyagwe mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala okujja okuwagira omupiira guno era mbasaba omupiira guno nga guwedde ogw'amagombolola tulinayo ate omupiira guli ogutandika nga 13 neffe tugenda kuzannya nga 2 Juuni. Kale namwagirabyeko temunagiraba kalenda bweri ffe tugenda kuzannya nga 2 Juuni. Kitegeeza nti tulina okuba nga tweteeseteese nnyo okusobola ate Kyaggwe okulaba nti ekikopo waakiri buli bwodda nekisala Namanve nekidda Kyaggwe. Kasawo obuwagizi bwayo bw'amaanyi era mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala omwaka guno era Kasawo temutulekerera omupiira guli nga gutandise. Nja kubeebaza mu advance tetumujja tulekerera ate muwagire omupiira n'amaanyi. Eri abavubuka mwenna abali wano okulaakulanya ebitone kintu kikulu nnyo naddala ekitone eky'omupiira. Naye ng'onaakulaakulanya ekitone eky'omupiira kambasibirire kano ebimu ebisinga mu nsi muno mu kulaakulanya ekitone omuntu Mukama kyamuwadde z'empisa mu kitone ekyo. Mbategeeza nti mwena abazannya omupiira muguzanye n'empisa eya waggulu okulaba nti ate mwongera okuyitimuka mu kuzannya omupiira guno gwe tuliko olwaleero ogw'ebigere. Yomoto nabaguli kavalinga bulungi nnyo Nakisunga be balina bbawa nagutikana makati tebinagwa ono natomera ngazawuwe bamusindisemu owange mukulu bazemba gusibye bajja kuba zero pass wano okunoonyani bajja kuba muwano golokipa najja natasembera kukyali noti owange mukulu omulala atambula n'omugogwe ku omulabira nti oyo mulalo esebo obo
ne mugamba katugende tubeera ne ttiimu ne muzireetera ddala mwebale nnyo mwebali eddala kale baze mbagufunye na Kisunga leta ku mpira wano ne gwena eseo ajja kuba musanvu y'essaza kale baze mbagufunye wano ogenda kuwulira na Kisunga buli akula yasoma bataddeko foloma wano bakuzero pasi baze mbagujje wabe Kawolo babatadde mu zulu pasi kakade babanyigamu olukoba wano bagenda kunyigamu omuntu olukoba wano bagenda nyigamu omuntu olukoba wano Kawolo balina tango na sala omuntu wano bakubyemu kraso na tomera ne guvaawo tebinagwa ona asaza nyebobe nakutekene chengulu basemba bakubyemu zulu pasi abe Kawolo na containing abulonchi basemba gufunye Kawolo yeno mpira natika makati wano kunkulungo back pass emobiri akola yasoma babanyizemu olukoba wano ebuvanjuba yes bagamba kyerere ku kyerere ate bali bannaffe okuva eri ddala okuva eri ettololo bo bagambira ddala nti kusaidia na Kisunga teeko binimaraki teeko ebintu bihaire ebintu bidunyu kyogamba mitawana gyobino teeko bateekanga miteeko basemba gufunye natekamu wano bagutomedde na Kisunga egamba tetujja kukkiriza bazzemu bagubye na Kisunga ono yakayingira asazoomu owokubiri n'amuddamu n'amubuuza nti wazze kutusala wano n'abamugjawo bamukompoddemu engatto wano gwe basala yavaawo gwe banyo y'omumyuka wa Ssekiboobo owokubiri Fred Katende agambye empaka zino baazituumye ebibinja ebyenjawulo nga mulimu amannya g'abantu abakoleddeko ebyenkizo essaza ly'Ekyaggwe ate ng'erinnya erisinza okusesa abantu lye Kawulu bagamba Kawulu yali musajja w'amaanyi era nga twasobola kumwerabira mu byefaayo by'essaza ly'Ekyaggwe ne mu ggwanga lyonna. Ssebo mukadde waffe kino ky'ekibinja kya TFE olukiiko oluteesiteesi lwasalawo tulonde ebibinja era tubiwa amannya ag'enkizo ag'abantu abasukkulumye mu kuweereza obwakabaka bwa Buganda wamu ne Uganda yonna. Tuyina ekibinja kya Bukoba kino ekyakasawo nga kyabbulwamu mukadde waffe omwami abadde ow'eggomboola lino era akoze ebirungi asaana okujjukirwa ate atali mwangu wa kwerabira nga Haji Sulaiman TFE. Ekibinja ekirala nga kyekitwala saidi y'eggoma kiyitibwa Namutwe erimu ttiimu era ezijja okwanjulirwa mu maaso gye tugenda. Ne tulonda ekibinja kya Mukasa oyo nga yaliko Ssekiboobo w'essaza lino era kyekitwala Central Kyaggwe awo emukono mu tawuni na Kisunga n'awalala. Ne tulonda ekibinja ekya Kawulu yatwala Buyukwe ebbendobende eryo mukimanyi bulungi Kawulu isitole we tasobola kuva ku maapu ya Buganda. Ne tulonda ekibinja ekirala byebyo ebibinja bina bye twalonda era olwaleero wano w'ekitiibwa tuyina ekibinja kya TFE omuli ttiimu ya Kasawo nga yetukyazizza ate nga ye defending champion. Kirimu ttiimu ya Nakisunga Mutuba gumu okuva mu bbendobendo liri eryandibadde lya Mukasa. Ne tubeeramu ne ttiimu ya Muchwa okuva e Kawolo era yakulembeddwa omwami ow'eggomboola omwami Katende ate nga ne Mutuba gumu mwami Sekamatte naye waali awo. Empanvu kakati Misinde gwe bajja kwambaza omutwe ekanzu y'omuleera Bokoma kale basaba ne banyabo mpira bwe gutobe guli 0-0. Yes bagenda sala omuntu wano jasi namba 11 nakutekerwa kulwero ojja kuwulira bajja bateka bwekota wale bakubyemu golikipa nakwata golikipa kwakola kakati bajja batwalamu wano nebagala omulenzi amanyidwa nga Luyima agezaako nakyo naguteka ebbali omanyi ye mukulu basajja ba Kabaka abaviira ddala e Kawolo batera nnyo okozesa pole midi pole midi era olaba ngolage pole midi ngomanya nti ageje baleko mbadde manyi abagamba nti munaye ali mu makati mu midi abajjako ira bondo Luyima
yalina omupiira luyima nayigera okyengulu nasiba emo nakwa golikipa nakwata not yes golikipa ameonyeka vizuri basaba ne banyaba era bwato nakutumbiza waggulu mu bbanga nnyo ona tagongede komongere bagenda bakuba nasalomo owokubiri jangu kutabese muwano aniku oyo yatukuba omuzondo kusaza oyo yatukuba uwekulange tuwekula mu mwegendereze tumulinako empala na baba kakana kutadde n'ekyengulu nekugenda bugenzi wabwero bugenzi wabwero bagenda kanyuga Kawolo yalina omupiira mutuba musanvu nanguteka wano owaniku yalina omupiira kakati ogenda kulaba mubiru ne bagumujjako ku kifuba wano baze bagufunye bakutaddeko ekigere gugenze bajja kuba kasobeza yasibye bakubye omuntu awo bamukaze yesaba abantu kyaziza wano bale kusomesa abaana bampisa kubanga ffe gye twakulira edda osanga amasomero agamusa kati abaana batandise edda naye bano bo bali kweyati nnyo kasawo ne bwesamba newe balaba munnamawulire abali mu kisiibo abataddemu wano kasobeza ne gumuyitako wano mpolampola kakati wuno agutadde n'ekyengulu wajja kuwulira nagunyigeri era bwe batyo baboloboyi bakutandise bulungi nnyo banafaame nakisunga ogolokipa yoti akubye omupiira gwadde muwanvu nnyo ate ojja kuwulira eri abataddemu omupiira kunoonya kalanzi tasobodde kugufuna bagutadde wano ab'ekasawo akula yasoma akula nakusomero baze bagufunye kasawo nasala omuntu wano ne bamuwenduza ne bakuteeka n'ekyengulu ojja kuwulira Mose abakudde ku pureki Mose ajja bakubayo okutaano wana bugenzi wabweru erya bayani yes ndijjukidde kasawo bayani si tiimu yakyalo kasawo bayani tiimu yakyalo balina erinnya epaatiike bo erinnya epaatiike erinnya ewamu ojja kuwulira bajja kuba omuntu wawe omusatu gyeyambadde ngagannyo kochi watukumanya wabakoze otya bano kyesatu gyeyatiddemu nnene asibye omuntu bakisemo bagambye nedda kakati koseya yalina ali ku ttaka ly'abajjajjaabe oyo yasobola okwogera ekigambo ekyo mutuufu gyali ku ttaka ly'abajjajjaabe abali okwabwe nakisunga yenina omupiira nakisunga balina bawa wano bajja sala omuntu bakula yasoma bakatadde musolo paasi baze bagugyewo kasawo kati yekudde tango ne banyega mwana wano emubiri nakuteke n'ekyengulu wano ojja kuwulira kakati ono bajja kuba bano ono sibambi yeddira fumbe nakutadde wano yagenze munene nnyo gyatasobola eyagibaddemu nga yabadde munalamu ono yefudde ensibambi wafumbe babatadde mu nsulupaasi wano kakati tebinagwa kasawo basaza omuntu wano akula yasoma nabagambye bwe basala munovaayo n'omulala afuna omukisa batadde makati wano kasawo yerina ebbaawa kasawo batadde wano enjeru kakati bajja basala wano bagenda sala ono bakuze n'ataasa embeera naye gwawadde omupiira bamumanyi nti yebituli bingi bakufunye wano ekyengulu eno ne bateeka eno nakisunga n'asiba koseya naddamu n'agufuna kasawo be balina omupiira wano bakutadde n'ekyengulu nakisunga be balina semu bagumujeko nakisunga bakweddiza bajja kusala omuntu wano naye kasawo egamba fe abasaawawo wano yadde tewali muddo fe abasaawawo embeera bwetyo bweri kalanzi alese omuntu wano bajja kuba omuntu wano bugenzi oba Yosefu naye waali waneeno tuli naye kakati wenjogerera bagijjeko endirimbo base bagufunye nakisunga bagambye sikakutukuba buli emu ajja akube ffe buli anajja akube ffe era bagambye tugenda mu maaso muleke nzijukiza abantu emiruka egikola Kawolo nga we bagimpadde kamera team manager ye mukyala Nakakawa Fatuma ne bagamba abamu ku b'emiruka egikola Kawolo abamagombolola namwe musobole okutuwa emiruka gyammwe tugimanye sinakindi ne abaami basaabasajja Kabaka we babeerawo bajja gendako wali mu maaso ga Ssekiboobo nga webawera tutwale tugende nga bwensoma bino Ssekiboobo asobodde okulabika bati kuliko omulenzi Francis Aniku kuliko omulenzi Sempaso Sinkoba oba Saimo kuliko omulenzi amanyiddwa nga Gifuti Ode kuliko omulenzi amanyiddwa nga Mubirudde Dube kuliko Awiku Aniku Fahadi
kuliko omulenzi amanyiddwanga Museme. Yes. Bebamu kwabo abatandise endirimba eno. Kakati nange nzikiriza Kisunga. Yes, okay. Kuliko omulenzi kiridde nteekateeka eno. Kakati bebajja kuba omuntu wano ono afudde esibambi ne badda bakufune wano ojja kuwulira Nakisunga bebalina Luyima nasala omuntu wano bajja kumuddamu wano bakujewa ne bakuteeka n'ekyengulu eno. Kakati bagulina Nakisunga bagamba lugulwo gwasoose batukubye guno tetujja kukkiriza Atiku nateekako efoloma wano bazzeemu bagujje ono asibye omugolinza okulowooza mwe muli akubye muwanvu bagutedde ekyengulu eno bagutome gwa kirwanire bazze bagufunye Kasawo bagilaba Kawolo bagutadde wano Jazz 11 yalina omupiira naguteeka wano wa Mandevu nagunyige n'ekyengulu ono agenda asiba kuba omuntu wano ne bagamba paana kombya tolina gyolaga ikwatamu katono nnyo njagala sayidi wano nga wennyimiridde bannanga abalabi tudde sayidi eno tata Ssekiboobo abaana tweyongere eno bwe tuti embeera bwetubazanya nakuba omupiira wano bazze bagutomedde wano bagujjawo Kawolo balina omupiira Nakisunga buli mutwe nateeka wano ekyengulu wano Atiku nanyiga eno wa Kawolo nateeka ku kafumbita wano nanyiga wano nasala omu owokubiri jangu ne baguteeka n'ekyengulu eno Atiku agenda bakubamu enkoto wano golokipa najjawo tebinagwa bagenda bazaamu wano oyo Atiku yabadde buweekula be batuweekudde baabo bagenda kugira bagenda kuba omuntu wano bagenda sala omuntu bamuzeemu wano waliwo gwe bajjewo wano kakati ono kyakoze simanyi oba kiyamba ttiimu ye oba kyongera gizikiza kojja kuwulira bagulina wano Jazz 2-2 be banyiga wano bagutadde wano Kawolo be balina omupiira Jazz 6 nanyiga bakapaasi wano babakubyemu enkota wano Kasawo mituba mukaaga sawa zino twogere ba defending champion. Yes. Era nga tebinnabagendera bubi kubanga bali mu driving seat. Yes. Mu ggombolola erimu ebamuza Mugachi Sezibwa Lwajjali Matumbwe emigga giri wano egikola eggombola y'e Kasawo. Yes. Bannanga ate nga gy'amaanyi abyafaayo ddala. Yes. Era wegigattira awo wennyini awo wegigattira wava ekigambo Kasawo. Yes. Awo wegigattira awo wennyini. Yes. Kale nno kyova olaba nti Kasawo yabyafaayo nnyo. Kale beera bwetyo bwetambula naye nga okusinziira kuteekateeka nga bwe bajja kubamu omuntu omuzondo wano ate ekyo kikuba ladu ojja kuwulira wano bazze bagujjewo banaffe abakawolo ne bagulinyamo kasitira Kisunga Nakiisu naki nakuteeke n'ekyengulu ewa Kawolo guganye tebinagwa owange leka mpisewo ne kino mpolampola ye mukulu bannakasawo mituba mukaaga bonna nga begattidde ku mukulu amanyiddwa nga Kakoko Bashiri okuva wali Busia bugenzi wabwe kakati Kakoko okuva Busia njagala otumirako omukulu amanyiddwa nga akoze bulungi nnyo mu P7. Yes sebo batugambye wano Our Lady of Africa weriri balindiridde. Yes. Essomero lya mulembe nnyo ddungi ddala nnyo. Yes. Lisobola okubatwala emba mwakoze bulungi ebyemizannyo be bana baliwo. Bagenda kuba omuntu wano bagenda bayiwamu olunyota wano yabaddagaludde ojja kuwulira tebinagwa kakati Nakisunga egamba paana tetujja kukkiriza buli anajja nakubaffe kakati onasamba byategeera ebitategeerekeka birese babataddemu omutwe wano ogenda kuwulira gugenza mugenzi wabwe nzikiriza ngamba abantu abayimiridde naddala sayidi wano esebo bawe taata waffe Ssekiboobo omwaganye okulaba abazanyi kuba naye mwennyini ayagala abeerabireko esebo abagenda okuzanyira essaza bava wano mu akademi eya Ssekiboobo Cup eno ya akademi ata Ssekiboobo ganaye bwondeetera abaliwo nange njagala okupika ndi bwetyo naye mulabyeko taata waali gwe basoma ng'awuubira ku taata mituba mukazi era abaana ebagenda okulonda wano esebo we banaasulanga nga bali mu kampu yaabwe nga bawomerwa obulamu esebo we banaavanga ne bagenda bazanya egyesaza bajasinziranga awo era Ssekiboobo nyongera omutegeeza nti omukyala Aisha Lutale omuwanika w'essaza nga ne ssentebe w'empaka zino omukulu Seruyange kulisi tofa kulisi Seru wali mulabyeko
ate nga nyongera okumutegeeza nti nange ow'ekitongole ky'amawulire omukulu Kalogo Iwendi nange njagala omutegeeza nti nange ow'amawulire atwala ebbendobendo lya Nagoje Musaale nange saalutumiddemu omukulu amanyitwanga Kolina ate ng'ono y'omu ku batembeesi b'empaka zino bamaneja b'empaka zino ate nga ne wali ku ttiimu y'essaza atukola bulungi naye waali era nga nyongera otegeeza abantu b'e Kasawo Noola mulabyeko waali bajja kuba omoto wano nakisunga etabuse nakisungeko yo gisunga naye era wagisunga wagenda era wanaaba tayitidde nga mu Ssekibobo Cup wano kijja kuba kizibu okumulaba nanti akademi yaffe wano wetujjira ddala wano temuggwamu ssuubi temuggwamu maanyi abazanyi bangi tubalabyeko nga bava wano ne balyoka bayingira wali ku ssaza ate era ne bava ku ssaza ne bagenda ttiimu ne zibatwala ez'amaanyi ddala kakati omukulu Sekuritale w'ekitongole ky'amawulire omukulu Stewart Katende waali naye olunaku olwaleero ayambadde ebiti bingi omuli obwa kooki Sembatya Ismaili omutembeesi omukulu omusezi omukulu okuva eri Essibukunja tusanse omulaba naye akasimu kakubo baakubira Katonda ati jjawo omusana mu budde buzibe mangu sineekengeddemu kale basabo ne bannyabo twagala okubajjukiza omupiira ogwaso abaana kisunga nabo babalazeewo Muswahili anasema 0-0 owange mukulu bwati owekawolo kyakoze obwedda agamba ndooza taata tannamulaba agukuba nga agutwala eri mu tenti taata amulabire ddala taata ondaba jazi sembeera bwetyo bweri okujagulina bagenda kuwulira Aniku n'atomera mwana omupiira atomedde Katiriri kakati bagutadde eno njagala okujjukiza abantu basebo ne bannyabo nti guno oluggwa bwe guti nga guwedde webaddiringanwa ono mutuba gumu n'emituba 7 mukulu oyagala kukola ng'oli agambye mu mituba 7 nakisunga webaddiringanwa ssebo we bagenda okwekuba ogusembayo ogudde abakawolo era abadde omulenzi oyo bwatyo golokipa abadde mu kiraasi ku mulundi guno kakati agambye nti mpozi lulimu ankubye ennya buli anaavaayo anaakuba nze embeera bwetyo wetambula tajja fuuka kafene kakukkubo agambye leero sikubwa basebo ne bannyabo nziramu okwebaza bannakasawo mwenna ab'ekasawo mwenna mwebale kujja kumugiriza bannaye ekisaawe mulaze jjajja amaanyi bajja kuba omuntu omuzondo wano ono n'asiba n'ataasa embeera mulaze jjajjaffe mituba 6 amaanyi bange ab'ekasawo bano boolabera empiira gy'essaza bagiwagira okufa obufi bagiwagirira ddala nga bw'okiwulira bagira ddala mu bungi nnyo naye katwebaze abali mu bannaffe ab'ebyuma eteekateeka eno nti banaye mwebale nnyo madde okugibeerera